aka celebrity obaka la aka birthdays aba birth moments zetu jaguza enako rarira ni gojukira ina birthday enako rarira hello radio simba wewe bari kuuliza okay kali nafe tumwagaliza ba omukuru bukoli ni mutambo maka mukwano gwa mukama wafe wano birthday olinako rwaira ozeze miaka 27 ejo bukuru happy birthday koli mark mutambo general manager wa radio simba olinako rwaira ozeze miaka 27 ejo bukuru bana bafuna emirimu nga bato tan kokola nga mwana muto so he's 27 years today Colin Mark Mutambo. Happy birthday. Indeed. My boss, Colin Mark Mutambo. Happy birthday, Maria Goretti Nassolo. Ogi wange, nawe. Nkwagaliza onako lulungi, manye nti nno lukunyumidde, onako lwalero. Onako lwalero mwenna abazaliwa, onako lwalero abazaliwa ne mukama wange. Mwazaliwa n'omusajja asinga okuba ow'amaanyi mu Africa. Gwe bayita Erinya lyenno erinya lye baamuwa erinya lya Rolihlahla Mandela Madiba Kateria Nelson yalifuna luvannyuma omanye abasajja aba bazungu baali tebaagala nnyo basajja bafirika kakati nga bayawulira erinya Rolihlahla ajja ddiyogera mu birala tubawenga amannya ge tutegeera kati nga kye bava kuwaga amannya amazungu ago Baga bawalwa kuba bali batufuga baga tuwalwa kuba bali batufuga atenga beta agokubako neche batutegerera kukugengeri je batutegera amanya ategajja bakalubiriza kwe kutuwaga na amanya amazungu nenga Nelson Mandela Madiba amanya gege bamwa wakaye yali Rolihlahla Dalibuna Mandela Madiba Rolihlahla Dalibuna Mandela Madiba zari weri mu bazosa yazadi wa nakuzo mwezi 18 mwezi gwo musambu mu 2018 mu South Africa kitegezo nako rwalero singa abaddewo Nelson Mandela Madiba abaddawo ze miaka 10 nako rwalero naikati mugenzi kitawe yaina abakyala bana nga babule omwawe kwega buli kyalo yaina yo mukyala kati ono yali omutabani omuto wa kitawe era yagenda mpola kubanga bajjajja family yeje yakuliramu bali basajja nga bannabyabufuzi kwegamba bantu bakulembeze yava mu famire ya ekulirwa jajjawe yali ruler yali kabaka wa Thembu baita ba Thembu mu South Africa mu modern Eastern Cape province kati kitawe nabeera local chief nabeera ne kansala mu masaza ag'enjawulo kakati omwana omulenzi ono n'agenda Nelson Mandela mu famire ye ye mwana yasoka okugendako mu ssomero mu famire yonna ye mwana yasoka okugenda mu ssomero Nelson Mandela erinya Nelson nkunyonyodde tichawe yali mu olw'okuba abasomesa baabwe baabanga bazungu kati mu myaka eyo egy'abiri bwe yali agenze ku ssomero abaana babayita kati amannya gali gengugambi Rolihlahla abasajja abazungu nga bajja bakalubiriza kati otichawe n'amugamba nti kati mwana gwenze bwe nayita ng'erinnya Nelson nga gw'oyitaba so ne bamuwa erinnya erya Nelson kwe kufuuka Nelson Mandela gwe tumanyi naye nga eryo teryali linnya lye tichawe eryo yalimuwa mu kilasi just kumwawula ku mannya amalala ku baana abalala kitawe yafa ng'alina emyaka 12 gyokka then n'agenda n'afuna bazadde be abagagga awo ne bamukuza era yagendako mu ssomero ssomero lya Fort Hare Missionary College naye nga bamugoba paka lwe bamuwanga saspe paka lwe bamugobera ddala naye ng'ekimugobya kuteekangawo bwegugungo nga abasajja abazungu batufuga bubi mu ssomero eriri mu buddugavu essomero liri mu Africa naye abazungu batufuga bubi twekalakaasi kati ne paka lwe bamugobera ddala mu ssomero eryo oluvannyuma yasoma n'atuuka mu University of Witwatersrand mu 1982 n'eyegatta ku African National Congress kibiina kya byabufuzi
na wasa ya wasa mchala wewa mita Evelyn Massey yali mchala Monasi anewo era yali kazini wa msaji wa mita Walter Sisulu era mchala we namu yamba nyonga asoma omwana we Nelson Mandela era nebazala bana bana wala neba divorce nga mulukuru ndata no munana namala na wasa Winnie Madikizela Mandela mchala we yakafawa ni jo ejebuvudde kao yakafa nebazala bana babiri naye nebaukana rwa politics mulukume nankaga mwebiri Nelson Mandela yava mu gwanga nagenda na nebamuyigiriza enwana ekigolirawo ekigolira ezeze enwana nga ofubutu kwa mfutu sino jante bakusubira eragenda najiga mu Morocco ne mu Ethiopia then oluvanyuma nakomawo eka sere bisinga kye bamujjukiranga konti buli kumacha yalekanga obuliri bwa bwazi naye yayagala nnyo ebikonde engumi egwe mugwali omuzannyo gwo gusinga gwe yali asinga okwagala ngumi era yaganti ekimwangaze ngumi nti bwaba muringi engumi temanyi ranka temanyi myaka temanyi kala temanyi bugaggabo bweba bya ngumi ekulya obanga oli jeno nga ye ngono kulutu engumi ekulya oba oli wa myaka anango nowabiri engumi ekulya oba oli mugagga nyongo nze ndi mwave engumi ekulya kyekya mwagaze nnyo kyebayita engumi kakati bagezangako nnyo okumukwata olw'okuteekangawo obwegugungo obw'enjawulo nga bwolaba olunaku olwaleero Bobi Wine agenze okweripootinga ku CPS olw'okugamba nti nno olunaku luli lwokusatu yakulemberamu abantu abaali batambula mu kibuga kati nono ono era nga ono bwalaba dduka nono yaddukanga nnyo yayambalanga ebintu eby'enjawulo nga Bobi Wine bwe yayambadde ekijaketi n'enkofiira n'ayita ku basirikale kati ne Mandela bwe yakolanga Mandela yayambalanga n'abanga chief ava kufumba n'ayita banange mumvireko ngenda nina kiranti kumba dduka kati olunaku lwe bamukwata yali ayambadde nga chofa chofa be abasajja bavuga emmoloka ezo ez'ebbeeyi nga bavuga bagagga kati baba ne uniform kati yeje yali ayambadde bwati ne bamaani bamukwata agenda uli amasasi ganyonkanaga ha era naye kampedde bamukwata ne bamuvunaana omusango olukulu nankaga mwebiri okugezaako okugyako gavumenti era omusango ogwo gwe bamuvunaana ne gumusinga musajja Nelson Mandela ne bamusindika mu nkomyo okumala ekiseera kye kyonna ekyokunsi life imprisonment amugamba nti genda wesi webake mu nkomyo paka naye baba bali mu courtroom Mandela yakola speech gye bayita I am prepared to die speech bali bagiyita I am prepared to die omanyi abasajja bano abasajja aba bazungu bwe bajja nga bamaze okuwamba bamaze okudda mu buyinza mu 1948 National Party engeze mu buyinza ne bateekawo obusosoze ne butandika mu South Africa kati nga balina amateeka asatu kwebakulembereranga South Africa etteeka erisooka bakiyita Race Classification Act nga bagamba nti buli mutuuze yenna mu South Africa nga si muzungu baali bateekeddwa okumwawula okusinziira ku race ye era bagenda babawula ono muyindi ono muki nga tebabakkiriza kukwatagana etteeka eryokubiri mixed marriages oba intermarriages nga tezikkirizibwa tokkirizibwa kuzaala mwana wa muzungu kyekimu ku byali mu South Africa tokkirizibwa kuzaala mwana wa muzungu era kizuula nga wafunye olubuto balugyamu then etteeka eryokusatu Group Areas Act ngekyo eryo etteeka lyalinga ligamba nti amawanga ag'enjawulo gateekeddwa kubanga gabeera wamu okugeza singa wali wano mu Buganda mu Uganda abaganda bateekeddwa kubanga babeera mu bitundu byabwe abanyoro waabwe abakyotala waabwe nga teriiyo kwegatta ge mateeka ago kakati Nelson Mandela ago yagawakanya n'agamba nti nze mpakanya ne bwe bamukwata nga bagenda omusalira nga bamugamba nti kiki kyoyogera nanga nti emisango gye mungamba nti nalya mu gavumenti olukwe sigyegaana
government eno njiriddemu olukwe kubanga sikiriziganya n'ebyo bye baddeekola ebbanga lyetufuze. Mutufuga muli mu nsi yaffe, muli mu South Africa, muli bazungu, naye mutufuga ng'abambula ku ttaka lyaffe. Kati sijja kubisazaamu, I'm prepared to die. Nabagamba nti nze ndi mwetegefu, bwe kibanga kya kufa, njagala nfe olwaleero, naye njagala ne kino mubiwulire. Yagamba, during my lifetime, I've dedicated myself to this struggle of the African people. Nti nwanye namu abazungu. Njagala bwenkanya erimu abazungu na abaddugavu kubanga enseno fena twenkana. Chesagala bwe busosoze. Kakati bwe mbanga chenkoze kibadde kikyamu, ndi mwetegefu okufa mugende mu nzite. Kakati ebimu kwebyo bye yayogera. Abasajja abazungu abalala ne bibakwatako nyaga sajja kino bagenda kitta naye sebo tekitidde na muyadde sajja abazungu yaganidde bannange omusajja temumutta mumuwe just life imprisonment abamu kyekyo kye bagamba naye ngeyo eyo speech eyo bagiyita I am prepared to die osobola gino onyako n'ogisomako bagamba nti ya moving anyo koti nga bagenda okusiba omusajja oyo Nelson Mandela. Bwato yabera mu kkomera okumala emyaka 27 okutuuka lwe baakola campaign mu nsi yonna ng'egamba nti bannayo omusajja oyo gwe musibye emyaka 27 actually kyeyaliko kyali kituufu twali tubafuga tubayisa bubi mu nsi eyaabwe n'olwekyo tusaba bwe kiba nga kisoboka omusajja oyo mmute wabula nga bagenda okumuta baasooka ne bamwegayirira emirundi mukaaga egy'omuddiriŋŋana bamute ye n'agaana. Nangamba nti okusinziira ku bukwakulizo bwe baali bamuteerawo yagaana. Nagamba nti bwe bwanga obukwakulizo bwe mwagala okunta mundeke mukomera mvunde temufaayo sijja kunyiga. Musajja oyo ni Madiba. Kakati oluvannyuma bamuteerawo waliwo bamuteerawo ne bamugamba nti twagala weegaane ebyo twagala tukutte naye weegaane ebyo amagye ogambe nze sibanga kuwa amagye simanyi bya amagye simanyi bya kulwana. Nangamba aonja kuba nimba mbimanyi aonja kuba nimba ebyaddala mbimanyi ebyamaje mbimanyi so sagala nimbe mundeke mukomera sajja leba mukalirira myaka 27 kati ofunyisiza lubuto kati oli mu omwana akuze myaka 10 27 omusajja ali mukomera. Mwe bamala ne bamutaa ina kusomwezi 11 mwezi ogwokubiri 1999 chokera bwavaayo n'agantu banange tetupowa tugende maaso n'okunyigiriza abasajja bana abazungu balekerawo okutunyigiriza mu nsi yaffe yadde baali bamutadde yagenda maaso n'okugenda n'okuwaganaga tetupowa n'agamba ne South Africa baali bagitaddeko sanctions abasajja abazungu aba amamawanga amalala nga bagitaddeko sanctions agamba nti bwe mba temuta musajja oyo kino ne kino ne kino tetukikola paka rebafuna pressure nyingi ennyo musajja ne bamuta bwatyo mu 1994 n'afuuka president wa South Africa asokedde ddala wabula yagamba nti bwe yali mu kkomera yalowooza n'agamba nti obusungu bwe nina ku basajja bano singa banta ne mpolera eggwanga bakiyita kuwolera ggwanga bajja kudda mu bansibe kakati ekituufu kubaleka ne mbasonyiwa era bwe yafuluma bwe yamala okufuuka president yadde nga balowooza nti bagenda kubeerayo okulwanagana okuwa amaanyi ennyo okutta abazungu n'ebiki yabigaana n'agamba nti bannange kakati njagala South Africa yeddemu yeegatte tufune ekintu ekituufu bwatyo n'abeera first black South African president oluvannyuma lw'okusibwa emyaka 27 najja n'akulembera South Africa okumala emyaka 5 gyokka gumu 2 3 4 5 nakatandikidde kola wano ku radio kanyigereze kuyimba kati mpezeza emyaka 5 mu kuyimba kati nakatandika kuyimba Mandela avuddeko ebbanga eryo nayo nali baamusiba myaka 27 najja akulembera South Africa okumala emyaka 5 nagamba kati South Africa eze wemba denja agala.
kakati basi banansi tutandika okweyagalira mu South Africa yaffe nga bweyina okuba nga bweteekeddwa okuba bwati waba South Africa kwe kutandika okweyagalira mu South Africa nejje buli kati balonda ba president ab'enjawulo bagenda tekyali kusosola mawanga tekyali biki ebyo byonna byonna omusajja oyo Nelson Madiba Lulala bye yalwanirira sajja kati yabifuna era bwetyo mu 2009 United Nations yavaayo neerangiriye omusajja ono yafuna award ezisukka mu 2005 250 wabula emu ku zo yagifuna n'agigaana nga eggwanga eryagimuwaga nti abo basosola mu mawanga ate balinayo ne human rights tebaziwa kitiibwa ddembe ly'obuntu bali tulugunya eyo sijja gitwala bwato yafuna award esukka mu 2005 nga zimwebaza bwebaza mu nsi ez'enjawulo ne universities ez'enjawulo era abacanada bo baamuwa obutuuze ne bagamba nti bw'obanga okooye ojjangako canada wo obeera ye canada wo ne Manchester United ne bamuwa okubeera honorary member wa Manchester United so nga ate ba abasajja abazungu n'abamerika baali bamutuuma mu yeekera nga bagamba nti list y'abayeekera gye balina Nelson Mandela yaliko wabula United States ne mujjako oluvannyuma agamba nti omusajja mutuufu mu 2008 ne bamujjako agamba nti Mandela kye yali alwanirira teyali muyeekera wabula yali alwanirira ddembe ly'abuntu bwatyo Nelson Madiba Mandela nakola leero yandibadde awezezza emyaka 10 singa abadde mulamu kikyoyigira mu bulamu bwe kikyoyigira mu kwagala okufuna obwenkanya eri abantu kikyoyigira mu bukulembeze bwa Madiba Mandela myaka myaka yasiwa 27 n'afuga 5 yafiira ku myaka 95 gyokka egy'obukulu bwatyo naye abasajja bano abazungu ensi yonna yonna n'esalawo nti olunaku olwaleero ebeerenga public holiday mu nsi yonna olw'okujaguza emyaka omusajja Nelson Madiba Mandela olunaku lwe yazaalibwako kubanga ade musajja mukulu nnyo w'amaanyi nnyo mu nsi yonna akutwaliza wamu